boxing ring bagala emipiira bagala omuntu abalaga nti nno basobola okwekolamu omulimu mu sports. So abakulembeze mwenna mukomye okwogera obwogezi nti ebyemizannyo era mama Nakiwala nkusiimye nnyo weebale nnyo wava mu ofiisi eri ate n'ositukiramu n'oteekamu ebigere n'amagulu ekyo kye twogerako. Omulimu ogugenda okuwa abavubuka emirimu emingi kigenda kuva wantu wamu wokka mu sports ne entertainment. So sebo generali saagala kubeera nga nze buli kiseera abantu mbasolooza busolooza, njagala abantu bano babe nga beesobola nange mbeere nga mmanyi ntukiriza omulimu. Mwebale nnyo ba. So n'olwekyo buli wendaba ekintu ekikwatagana n'ebyemizannyo kubanga ebyemizannyo biba bizaale muli tukola bukozi ne twongerezaako kitegeeza omuntu yenna asobola okwesasula. Ngenda kusaba jeno wange mukulu wange nkusaba with all your life abannayuganda bano boolaba bonna bonakwata ku kintu kya sports ebyemizannyo n'ebya music ojja kuba oyina abavubuka bonna bonna omulundi gumu. Ekintu ekyo si kizibu nnyo okujjako beetaaga okubawuliriza kiki kye baagala mu by'emizannyo. Ogendayo n'okola research mu bantu bo omunene akyayogera ogendayo n'okola research omuko muko omunene bw'aba ayogera ate anayogera paka nkya tebamulinnyamu omunene olimba omaze masege yeetuuse tusimbula omunene tusimbula engalo